Amawulira agokufa kwe yali akulira polisi ya Kira Road, SPP Nansamba, gatandise okusaasaana olunaku olw'eggulo, ng'ono yafiiridde mu ddwaliro ery'e Lubaga gye yatwaliddwa okujjanjabirwa. Leero mikwano gye n'ab'enganda ssaako basirikale banne bakedde ku ggwanika e Mulago okuggyayo omulambo naye nga basose mu bukuukuulu nga beewuunya emmotoka ebaweereddwa okutambuza omubiri gwa munnaabwe nga bo bagamba baagala ya A+ y'ebeegutwala. Oluvannyuma bapondose nga balaba obudde bw'okusaba bubaleka bubatyo ne bagula ssanduuko ku mabbali g'ekkubo era olugituusizza ng'omulambo tegugyamu ekibawaliriza okuddayo okunoona endala mwe bagutadde. Bamugye ku ddwaliro wakati mu bitiibwa n'atwalibwa ku kkanisa ya St John's Church e Kamwokya ng'okumusabira kukulembeddwa Reverend Stephen Galenga akuutidde abantu bonna okudda eri Omukama ekiseera kyonna. Should not perish, but have everlasting life. If we believe in him, we have everlasting life. Komishona wa polisi Hadija Namtebi nga yasomye obubaka bwa ssaabaduumizi wa polisi asoose kubagiza famire y'omugenzi n'abakuwagiza n'akakadde kamu era nti bakutambuza omubiri gw'omugenzi okugutuusa gy'anaaziikibwa. Tata John Majimbiri nga yayogedde ku lw'ab'enju yeebazizza bonna babayambye mu kaseera akasubu ke balimu n'annyonnyola n'ekyasse muwala we. Nze tata w'omwana omuto, tata we yakubidde essimu ngali mu kyalo ng'amanyi nti ndi muno mutamu, n'akubira essimu n'ambuuza oli ludda wa, ndi mu kyalo ekyasa, n'agamba nti peace muwadde nnyo abadde mu ddwaliro na Galama naye kati bamusibise ensambya. Eddakiika nga ssatu n'addamu n'ankubira ekipiisa. Omwogezi wa poliisi mu ggwanga Emilian Kaima abaddeyo ku kkanisa era ayogedde bw'ati ku mugenzi. Kitalo nnyo okufiibwako mwannyinaffe ono ate yafudde kikutuko, ate we yafiiridde nga twakafiibwako muganda waffe Kirumira ng'embeera fenna etumalawo katono naye n'afa. Y'ensonga lwaki kulaba nti twaluddewo n'okujja mu kyansi kubate tulina okuteekateeka birina emitendera. Oluvannyuma abantu bakkiriziddwa okubeeriisa evannyuma ku munnaabwe ng'ono wafiiridde nga yabadde akulira poliisi ey'e Kayunga. Omubiri gwe guteereddwa mu mmotoka ya A+ okugutwala ekyazanga mu disitulikiti ey'e Rengo gy'agenda okuziikibwa olunaku olw'enkya. Ate abatemu ab'ebijambiya balumbye ekyalo lw'ezabbi mu Makindye e Ssaabagabo ne batematema era ne batta Ssemaka eyali omukungu mu kampuni ya UTL Henry Kanyamusaayi ow'emyaka 58 era nga yali yeesimbawo ku kifo ky'omubaka wa Bulamoji disitulikiti. Ne mutabani we Emma Kanyamusaayi ne baleka abalala babiri nga bapokya n'ebiwondo. Abatemu okutta abantu bano bamaze kulinnya kikomera olwo ne baggula enzigi ku ssaawa nga 8 mu kiro ekikeesezza olwaleero. Bamusse n'omwana we ate kisinza ottuluma olw'ensonga nti mutuuze munnaffe adde yavaako kuno n'abadde yakakomondooza mu wiiki emu yokka. Balirwana bategeezezza nti oluvannyuma lw'abatemu okudduka namwandu Jenny Kanyamusaayi yabatuukiridde okufuna obuyambi. Tugenda ewa naipa musoke n'atuwa emmotoka ne tubateekamu ne tubatwala Ssambya. Ekyomukisa omulungi poliisi eresembwa ne tujja nga neegezaako kukola ki okubalindinga ne tutuuka ku buyumba obw'omu mita ziringa 10 okuva wano ku si so bakutewa abantu nga bana. Songa za sijui tukongerezi kwa ata na maani. Kufanga kati uruku banti vini vijambi ya nebili mwusi kati abantu bantuwe ambisa songezo atoku tukiriza evi yao. Na mwandu wa nyonyula nti abapi basa vyebuli yomu sente mga kubata do kubate mateme vijambi ya. Kiyambe, wibatu jako sente tujako lindala na hivyo tulikiru ulamu. Godfrey Katongole, ne Yuda na miali vokusa kite kulire lino Kuluwa Bukere TV.